Atemwatu oluvanyuma lwa pressure okweyongera ku jeno yoweriti babura Museveni n'abasajjabe naddala aba CMI abaze bawamba BanaUganda pressure no ngatemwatu eva mu United Nations Human Rights Corporation oba Human Rights Commission ate kyadakyi mwatu basobode okubanga bodyguard wa Bobi Wine eyali yakabula ennaku ezisoba mwasatu kyadakyi bamukukusizza okukakanya nga bamusudde awali ku polisi ya Old Kampala. PROJOURN media tuba tuyingiddewo okusobola kubanga tukuwa updates temwatu ezigenda maso mu ggwanga. Ensonga ziba za mawulire naye ntumira ku baana abali wano mu ddungu e Dubai, ntumira ku baana abali wali e Qatar, abali e Jordan, abali e Saudi Arabia na yonna gye musinziira okubanga temwatu ku mukutu kwe muli bagamba ekintu kimu mwe bali kubanga ate mwa subscribing. Ate mwatu kyadakyi omukulu amanyiddwa nga Kavuma Jamushidi ono mwatu yakukusiddwa ate n'asuulibwa ku CPS ebyaddala ate mwatu kigambibwa okuba nti olwamaze okumusuula wali ku CPS ate mwatu ne bamuddusa ne bamwongerayo wali ku Old Kampala Police Post oba Police Station era nga omukulu ono embeera gye yabaddemu teyabadde nnungi nnyo ate nga yabaddeko n'abantu abalala era nga kiteeberezebwa okuba nti bonna oba bonna nga bwe babadde bakubwa amasasi era ng'embeera gye babaddemu si nnungi nnyo bino byabaddewo olunaku olw'eggulo naye nga ate ekyasobodde okuwa abantu ku ssanyu nti basobodde okubanga ate bamusesema olwa pressure eyabateereddwako naddala abantu ku Facebook n'ekibiina ekya United Nations Human Rights Commission ne basobola okubanga ate babaproducinga bangi bakyaliyo omuli n'omukulu amanyiddwa nga Sonko munnamawulire naye balinze balabe engeri omukulu oyo gy'anaavaayo naye nga byebyo ate mwatu gavumenti byezze ekola bamalogisa ku ninga olunesesemayo omuntu ng'omu naye nga lwaki eba erinda okutuuka ku seeryo bino byonna biba bibalabisa naddala mu international community. PROJOURN media likinga commentinga era osubscribinga.